nze njagala nnyo ennyimba ezoogera ku bwakabaka bwa Katonda. Nzaagalira ddala, nzaagala. Era nawalirizibwa okusaba appointment ngende ndabe ku mukulu Silver, Council Silver. Nagendayo nandaga studio wayimbira ennyimba ezo. Waliwo ekisa ekinondoola kineewuunya okuva obuto bwange, Mukama omukono gwo ngulabye. Ekisa ekinondoola ekyekitaŋŋanyeera kugwa, ekisa ekyo kyeneekola kintuusenga. Nagendayo ndabe wazikubira, kubanga singa si kisa kinondoola tolowooza nti abankuba amasasi batambula lunaku lumu. Bannondoola okumala ebbanga ne bamanya ne bwe balikubira. Naye kubanga waliwo ekisa ekinondoola nkyawuulira. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya erya Yesu. Bassebo ne bannyabo buno obuweereza sibutwala for granted. Era sibutwala nga kintu kya bulijjo. Not at all. Era bw'olaba njogera naawe nga tusaba, manya Mukama agenda kukola, kubanga nze kisa kyokka kye kinsimba, sirina kirala kinsimbawo. Banyina byempitamu ng'abalabe mbamanyi biki. Enda okulira nga waliwo omuyimbi omubulizi w'enjiri okuyita mu nnyimba nga naye aleese, naye ng'ayogera mutima gwange gwennyini gwagamba Katonda. Oluyimba ne ndubakirawo. Nnwanira tobaganya kunsekerera, abayiganya emmeeme yange baagala kunzikiriza. Nsaba nnwanira otegulula emitego gyabwe. Nnwanira tobaganya kunsekerera, abayiganya emmeeme yange baagala kunzikiriza. Nsaba nnwanira otegulula emitego gyabwe. Saba obakwasa ensonyi, onyweza ebigere byange. Ndi munywevu olw'ekisa kya Katonda. Timba ndi awe mabega kawe ne wabawo lwafuutuka awe Nansana. Luno lusozi lujja kuvunama, luno lusozi lujja kuvunama, lusozi lujja kuvunama, olinnya lya Mukama. Yimusa emikono naawe olugambe. Luno lusozi luno lusozi lujja kuvunama, luno lusozi lujja kuvunama, mu linnya lya Mukama. Ya lwafu obutuka awe Nansana mu worship house. Ninga mpulira baluwandiikidde nsi. Tomanyi na nsozi ze tusomoka. Abantu okutuuka okuba nti batudde ne basalawo nti amasasi ly'eddagala. Naye nga lwaki tebakubulira ky'obakoze? Kiki ddala kye babanja? Kati waliwo Brian Lubega lwe yakubye. We luli awo osobola odunoonyeza. Lunoonye. Brian Lubega yakubye oluyimba. Ate singa Mukama atuyamba, amalala ne gavaawo, omuyimbi n'amanya nti baamutuma kubuulira njiri kuyita mu kuyimba, n'ateefuula pasita. Bangi ennyimba tetukyazifuna baafuuka basumba. Atuuka ekiseera ng'awulira munene tasaana kusumbibwa kayizi.
munene bonna bamuyayanira pasita we teri amumanyi n'ava mu buweereza bwe obw'okuyimba n'ayingirira obusumba n'abulira ddala kubanga obusumba si mmere. Olunaku lw'osalawo okuzaala mpozi ng'ojja katuga ate kikulumiriza ebbanga lyonna oba ojja kasula mu toilet naye era osigala oli muzadde. Bw'osalawo okuzaala omanya oyingiridde ebyokulabirira. Oba emyaka gyo gituuse oba teginnatuuka kasita ozaala. Kakati abayimbi bangi batubuzeeko kubanga basalawo bazaale basumba naye nga tebabayitangako kusumba. Kati twebaze Mukama olw'abo abali consistent. Brian Lubega abadde consistent. Yakubye oluyimba lulungi. Lwa bujulizi Mukama alina entalo z'alwanyi. So tewali nnaku etajja kuvaawo. Ekyo njagala obeere ng'okimanyi tewali nnaku etajja kuvaawo. Kubanga taata buli omu kufa alina story naye tena bwevaayo nga tonnaba kutereera. Wangi buli omu kufa alina story naye tena bwevaayo nga tonnaba kutereera. Era abamu mulabanga betumma akazenda oti tukabamma olunaku bwe lutuuka okafuna nga sikakulwanira. Olwo nsaba lutuuke mu linnya lya Yesu. Zikubira waggulu zinoge. Ekirala kye nasooka okuzuula nabyo kankibabulira olwaleero. Olwaleero lugendagenda bwe luto nga bw'olulaba. Era lwakiddedde. Kye nasooka okuzuula obulokozi gw'obwenoonyeza. Tebakulima nti waliwo anoonya obulokozi bwo. Omulokozi waali naye taata wo tajja mu kunoonyeza, maama wo tajja mu kunoonyeza, baganda bo bakyali bo babadde bo baani tebajja kukunoonyeza. Ky'oba olaba Battimaayo yalemerako n'agamba nedda. Bano bonna baleekaane naye nze Yesu nyamba onsaasire. Onsaasire. Era bw'obanga olina amaanyi siiba. Ffe tetuli mu gudiini ogugamba nti naakusiibira. Nsiiba kati nze ng'omusumba n'ofunamu. Naye ate bw'oba osobola okusiiba siiba. Kubanga ebimu bye tusiibira nze Mukama yabinzigyamu gw'okyabirimu. Era sisobola kugamba nti gundi ye yansiibiranga. Owulidde tuteereyo oluyimba lwa Brian Lubega olupya.